Sokati Natasha ekikumpisiza nze nina ebintu ebinsobedde kirabika gw'onsingako kuba kati tukutwaya mu kiti nti no you're married olina ebintu by'otusingako era nga we nkusabira onnyambeko ku sisita wange ono ekisooka ye na Kim tebakyakwatagana every time babeera bakola ki bayomba okitegeera kati nze yangambye simanya namusabye enjogere naye nangamba itoki naye nze ndaba nga atabisobola atabikutule ng'olina okunnyambako nkitegeera kaakati kone obuzibu kiki like Kim balina buzibu ki gw'olina buzibu ki ebaganye okubanga musa kimu olaba Natasha obuzibu sisita wange bw'alina first of all ayagala ye atwale ensonga ze mugamba ng'ezitali nkulu nnyo ye buli we munnyonnyola ekigenda mu maaso yabalaba nga si ky'amaanyi points zen raising yalaba si nkulu temuli nnyo kiina tukyankalanyaawo ekyo kyekisinga okunnuma yandibadde awuliriza ebyange okay kati kone y'ensonga lwaki tuli waneeno ezo ensonga z'ogamba nti onotazitegeera zenjagala otubuulire tutegeere ensonga ki era tufindinge ne solution olaba Hakim yalemye okuntegeera ekisinga okutukyankalanya nnyambala Hakim ayagala neesaaniike ayagala nnyambala ebintu nga bikoona ku ttaka he has failed to understand me kati ate kyasiza okunneewuunyisa yatuse ne ku extent empita haramu ndi haramu obudde buno gwetolaba mbu ekyo ekintu kiba kibi nnyo I think it's okay tujafuna olunaku oba enkya tugende twogereko naye tomanya tuyinza okubaako ekyamagezi kyetumugamba maybe n'okutuwuliriza n'okundaba nti nze olw'ensonga nti maybe ndi muntu wa buvunaanyizibwa yinza otuula naye ne twogera ne tukimaliriza Maybe nayenza I was almost giving up. Giving up on what koni wabachi. Why would you give up? So kati is it okay? Is it okay? We go. Tuna geza ako kastana ntegera it's okay. Deal? Deal. Deal. Okay. Let me first give you a hug. Kubanga. You are so wow. Buriram. Buriotia. Jendi. Buriotia. Lomuyaga. Zeti chiyo imboi ne swanyi. Oh. Ah, tuwa baby. Buriotia. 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 So koleka. Wow. Wow. Anangi. Oh, tu le connais quoi, quand tu vas quoi, Kaluba? Tu le vois? You can sit here. It's okay. It's okay. Mm. Okay, so? It's a baby. And fine. Go to your chair. Don't want you. Gala? Mm-hmm. Kuli kayo. Good day. Tu m'as dit que tu me singa. Nenze nkulowooza ko nzize ndi mukubo nga ngamba ntuuka ddi tosobola kikkiriza abewaffe bonna bonna naganya okutuukira ewaka naganya okugenda ewala wonna naye nga nyina kutuukira ku gwe era essimu gyewalaye mwana gwe byonna kulikayo wadde contract bampampanvumu okwo naye ejja kugwa myaka ebiri gyokka olaba ng'emingi naye ekyo myaka mingi ssebo naye era tukolera future yange nze naawe baana baffe babeere bulungi beyagale okitegeera onye obulamu olimu ssente bunyuma gwavubuluma n'obulamu nga bulimu wano so contract yo naaba eweddeko njagala tubeere ffenna tweyagale tukole amaka naye bebi olaba nange waliyo abantu abamu nga babeera like ng'osobola okubeera ne mukyalawo n'abeera awo nkitegeera like ng'omusangawo like nga wokumanyi nkiba fine naye
mbadde nsaba ogumigirize mukwene contract gwe ku myaka ebiri ogirabanga emingi n'emitono utumanyiwe ku missinga nga ndi eyo mbeera ntu banenga missinga gwe ositegeera kati wetuva wano tugenda wo tuva wano tugenda wo tugenda wange kati wange bya bulijjo era byogenda okulaba byebyo tewali kipya mbadde njagala nkutwaleko mu kifo ekyenjawulo okitegeera nga hotel olaba obulamu obw'enjawulo babe nga bakusavinga busavinzi okitegeera katweyagala so tugendeko eyo tweyagale kuba okimanyi baba already wankubidde nemugamba sigenda kukomawo so ozi wetegese era oluva wano That's my Soleya. I love you so much. So, kati tugende oba. Ninga nze bali njagala tujira tufera kwano kuba nkya kwitegereza nyo tugende okutuka nga ndi hi hi. Neda. It's okay. Tugende. So bolo kufuna icho kunya bichi like tunasubira tujira. Tujja kunywa iyo tugende. Really? Yes, that's my babe. Ebi tusoke tubize bali. Otuusewa. Osirikiridde Google. Akasirikiro ko kanji naye era ensonga ya mujendiko. Ogutuusewa nga sinalaba wadde kasimu wadde ka WhatsApp message. Ebbanga lino lyonna lina lyomaze nga tondaba. Mbadde natambulamu. Mbadde ku nsonga yamwe era yembuzizzaawo ennyo. Ate ng'onoonya ki? Nagenda okizuula ng'eno ensonga yammwe. Tuyina giviira ddala ddala eri gye yasookera. Sinakutegeera. Kati kye nakoze, natudde wansi ne ndowooza nnyo nga guno omulimu tulina tutandikira mamamwe gye baamuzaalira oba ku kyalo gye yakulira nga gye tuyinza okujja information. Era ke kabuliro k'obadde olaba. Kaakati watuuseeyo otya era wategedde otya gye bamuzaala. Information imbeeranga nayo. Anyway, Mwatu nesitula, nineteka muddene paka Masaka. Nengenda nga mbuuliriza abamu nga baagala okungamba amazima, abamu nga bantya, abamu balowooza. Ndi ki? Oli mbega. Ndi mbega. Naye Mwatu era tekyakomaawo. Ne ngwa ku mukyala eyasobola okumpa kiki nali nnoonya. Nangamba kano akakyala ko, nkajjukira. Nalina ekifaananyi kya maama wamwe ku ssimu yange. Jukira abamu nagenda mbalaga abamu nga bamumanyi, abamu tebamumanyi. Kati ono omukyala nangamba ono omukyala yali amumanyi. Kana akawala ko yali akamanyi kamba wadde. Yakayita nakawala. Yagamba mba wadde yali akola bukozi bwati nganyirira. Era nga buli musajja gwayitako bwati amuleka akyamizza ensingo. Ate oyo ng'atumanyi bulala. Kubuulire oli yali amumanyi munda n'ebweru. Kubanga yangamba maama mwe yali so jampe. Mbunga abuukira n'omusajja n'abuukira oli n'abuukira era eyo gye yajja olubuto. History nga si nnungi eyo. Kati kufena yatwalani akaze. Ndowooza kabula akaako kayinza okuba nga ke katwala empisa za maama wammwe ako. Ke kagitwala. Kabula nakimanya nti wamugambye example ya mami. Naye era kyenjogera nkirinako obukakafu. Obujjawo. Lisa akasanga ebweru nga kalina omusajja konnakonna kamuwamba atidde bwe kati nga kisya. Awoko nkalinako obujulizi. Kayinza okuba nga empisa zonna eza maama wammwe. Ke kazitwala. Google tugende maaso. Era omukazi n'angamba. Maama amwe gyemize gyalimu ng'abuukira n'omusajja abuukira oli gye yajja olubuto. Mu kufuna olubuto olwo, ono omuvubuka eyamufunisa olubuto, n'adduka ku kyalo. Ne mbawadde naye kye yakola mu kuswala okungi, naye ku kyalo n'avaako. Ne famire yo nayo bw'etyo kubanga kiri ekiswalo kyali ky'amaanyi nnyo. Ne badduka olw'ekiswalo. Famire yaabwe yali y'amaanyi nga we nkugamba. Ekyo ekiswalo kyali ky'amaanyi nnyo. Kati omuvubuka n'addawa kuba gwe tunoonya. Omukyala yangambye omuvubuka ye bayi tebamuzaala ku ekyo ekyalo. Just yali akuliddeko bukulizi. Naye nga gye bamuzaala amanyiiyo
era nangamba asobola okuntwalayo ne mama ne family ya mama mwe yasengukira naye asobola okuntwalayo nga ekintu tutuso kigusa nzira kugamba ni private investigator naye wa FBI okimanyi nakati nchaye unya febabiri ne VIP wallahi tubadde tulanga kawo ne tulooza nti information twinzo jijja je bazala mani mwana gwoli mugezi mukazi yangambi asobola okuntwalayo naye ate akasente ke mwagamba okumpa tekajja mmala akakadde akamu naye eggugu akakadde kanene obutamala nsonga ezo naye era naawe guno omulimu si mutono omulimu munene nnyo mwaka akakadde mugenda kunyongeramu era akakadde aka kamwene ensonga okubanga tugiggusa ggugu obukadde bubiri sente nnyingi njagala miliyoni ezi kubanga zine miliyoni ebbiri z'olaba tugenda zikozesaako ono omukyala nina omupakira tulina okugenda gye yangambye tulina okulyako tulina okukozesaako amafuta aye tetugenda kukozesa takisi twagalayo ka special kuba gye yangambye wala nnyo mate mukoze miliyoni bbiri omulimu nguleka kati omanyi kino ekintu fe abasinga okyetaaga ggugu ate naawe otaddemu effort nnene genda kwogera ne VIP tugenda kikolako naye nze mbadde enteesa twandigenze ffenna nedda mukwano mwagala kusanyawo obujulizi ggugu tetugenda kulandala nnyo kwene ensonga kasita information ebadde esinga obukulu tugifunye katugende tulabe ekiddako Jovi, nsanyo sokulaba. Kango kusanga ugambo utia nakate. Sigamba. Esi mzonku bide ngambi chechi tu. So by the way, soundi nse mungeri yedi scary. Chuvanga nse nipapa. Chechi wuzibu chi? Wuzibu tibu wa amanyi na we. Wuzibu wa baba wange mkwano. Ate mwabade chi. Tibi amanyi nyo na yinsu ungazi. Wuzimanyi. Songa chetsu songa za zino za wasa waso vubuko bwano to abuda nakate morovange miyaka jejimu ne bawalabe kati nafuna ko obudde lumu ne njogera ko nabe naye babange teyampuliriza kati kwe kuyito sanga nti engeri mweje muli babadde naye unayogera naye nawuliriza Nakati. Egati nakati we mulemeddwa okukkaanya mmwe ab'oluganda. Kati olonze mukwano gwe. Tukwatagana naye baba wange oyo omulaba akageri ye kayinamu ku ssente. Nza mpisaamu amaaso tayinza kuwuliriza byange. Nakageri gwe gy'oli mukwano gwe. Ayinza okuwuliriza. Naye si nsonga. Eyokuyana sente si nsonga. But anyway, ngenda gezaako njogere mukolaye. Even though simanyi oba anakkiriza oba ana atakikirize. Naye ngenda gezaako nga bwe nsobodde. Era nja kuba nkutegeeza. By the way, olyose n'onkubira. Nina ensonga bulijjo gye nnali njagala okugamba oba okwogera muko naawe. Mbawadde mukwano gwange nduddeko naye ebbanga ddene naye obuzibu. Nina ekintu kye mmulabamu mu bulago omwo akakufaako aludde nako takajjaamu sitole ki ebintu ebyo byayambala mu bulago akakufaako gwe nga w'okalaba nange we nkalaba sikamanyi nnyo bikakwatagwe anyway njagezaako njogere mukolayo tulabe nja kuba nkuddira Mutton yes baby gw'ettaala lye nnina gwe mukyala gwe nnina ku mutima nina ensonga zange ze nandyetaaza atleast twogere nga tuli babiri atleast ndoza nandibadde twandibadde tubyogerera waka twandibyogerera mu kisenge
n'insonga mbadde engeri gye tubuli nti ewaka tulina be tubeera nabo. Eyo sisita wakati mbadde saagala sisita ensonga zino azikole ki? Azitegeere. Nzijukira nga nkugambako ebya contract eri gye nasayininga. You remember? Lwaki tunaba gye sayininga naye twali twogera wali ogenda gye sayininga. Byayiseemu naye nga of course nga bumanya kasente kwe kali kanji. Sina bwe nsobola kagaana naye waliwo we ntuuka mu butuufu natuusa ekiseera ne ngamba why. Lwaki mba nkola omulimu gwe guti nga nina mukazi wange. Naye gwe omanyi kye bayita okuba nti sayinize contract nti bakufunira mukyala. Oba okitegeera nga gwe mulimu gwange gwe nnina kyokka ate nga nina omukyala ewaka. Siwulira bulungi ge mazima. Nga njagala bireka. What? Yeah. Nyonde atibina gye bintwala. Nampulira njagala mbireka ati sinsa iso tulingene mukazi wange yekka. Nnoonya ekyokkola ekirala. Ayino naye olaba bebi. Tubonyebonye ekimala. Me as one. Kamala enkoye embeera embi. Tutyagala kweyagalako nga bavubuka banno. Nomerako ne mukyala we nomutwalako out wiki mukafuko nake mwagala nugendako ne Dubai. Naye mbwe tubeera wale buli kanaku. So me I'm tired of that. Sure. Yeah. So nze ndaba opportunity gye tufunye tumaze because this is just a business. Tugenda ku mission. Gugende w'ekikazi kola by'olina okukola tufune sente tukole business yaffe nga twa planninga. Okay. Weekwatayo ng'oddukayo oba mu mwaka gumu oba mu mwaka ebiri niwe giba myezi kasa tufuna sente ze twetaaga ng'oddukayo. Anyway, mutyoni kale gwekitwala mu mbeera eyo bwetyo naye nze ng'omusajja ndabanga atali musajja kimala. Ndabanga ali omusajja ow'ekitundu. Okubanga sisobola kufuna mulimu ogutegeerekeka n'entetenkanyizaako obulamu. Kubanga ndaba kino kye nkola. Your family naagiyisaamu amaaso. Njagala onsuubize omanyi they say main change. Nti ne wonaaba ogenze ewamba ewoyo omukyala. Ne wanaakola ki? Ne wanaaba nga buli kimu kiri kiriya buli kimu buli kimu nga ne waba nga nsinga togenda kugwa mukwano naye nga bw'oyogedde Mutoni fine contract egenda kuba ya myaka etaano naye mu myaka egyo etaano mpulira nga ayinza obutagimalaako nyinza otuuka wakati ne nnemererwa automatically mpulira njagala ati still kubeerako ne mukazi wange tugende tutitenkanye obulamu atuli ffenna. Basi ogenda okomawo ndondaga nonso? Of course. Nja kubawo okomawo naye nga bw'omanyi kiyina engeri gye kijja okukalubamukko. Nja kujja naye nga mu mbeera ndoza yakwebbirira ebintu ng'ebyo naye. Anyway, kati nze nange kye nzija okukola fine nga bw'olemeddeko nti nkikole. Nja kufuba okulabika nti at least nkwanjulayo eri. Nga sisita wange, nja bangi lyokale nga basisita bange. Nti tomanya obudde busobola otuuka, nemwagala okujja okundabako, naye waba abamanyi. At least you're free to come. Tekiba na buzibu. Naye mbadde nsaba we naagenda nekuumira. Bebi nze ngenda kwekumira naye nange promise me nti ne wonaaba ogenze. Togenda kuwaayo omutima gwange. Of course I have to promise you. I want you to be happy. So, katinga bwe nkulese mukana akafo. Njagala at least. Nikufunire nkuchusemu ko kumbera, you know. Ngena kunte kamwe ekimere. Of course, njagala nkuchusemu ko kuche, kucho kujia ebyendya bichuke muko. Njagala ngene nkukole ko buli kimwe tunavu ano nkutwale ko ba musalon. Wow. Nkukole ko ngendo kula ikant jengi ndaga. Ngese mukazi wawe ngali happy. Ayo. Okay. So, tukenda fellowship together. I love you so much. You love me too. Okay. Okay. Let's go. Yeah. No, it's okay.